Weewaawo kakati omwami ono yeddira ngeye. Ow'engeyo ono agambye nti alina ekibanja kye yaloose. Ekibanja nnoza kyali kyabwe nga bwe kyabeeranga luli. Ogambye nti mu kibanja omwo wasanzeemu omukadde, mukazi nga mukaddekadde nga mukulu, naye ng'olaba omukazi oyo muyita maama, naye ng'ate olaba asinga ku maama wo obukulu. Ogambye nti omukazi oyo yabadde mu nnimiro era n'ogamba nti yabadde akutte akambe, naye ng'akambe ako sayizi yaako si bwe bunaate obwamba obubeera ewaka, kano nga kanene nnyo. Ogambye nti yabadde akutte n'akasawo era mu kumusaasira ennyo n'omugamba nti kekwatireko ku kasawo. Omukyala nakkiriza n'akukwasa ensawo ye n'omukwatirako ne mutambula. Kakati kakunnyonnyola obubaka bwo buno. Akati ssebo ow'engeye, obubaka bwo buno olina ekituntundu ky'omuzimu ogwali mu nsonga zammwe luli, era omuzimu ogwo nga gukubanja okuzzaawo ensonga zaabwe. Kyokka omuzimu ogwo gutudde mu bitundu bibiri, gutudde mu kitundu eky'omuzimu n'ekyomusambwa. Akatundu mw'oguyitidde maama, ate akatuntundu k'omukazi omukadde kye kituntundu ky'omuzimu. Ekituntundu ky'olusuku oba ekituntundu ky'ennimiro kye kituntundu ekyoleka maama. Mu lusuku oba mu nnimiro maama, era ke katundu mw'omuyitidde maama. Ayatudde maama nti nga ndaba muyita maama, ogwo mweso. Ekyo kitundu kyawufu, nga ndaba muyita maama naye nga asigako ku maama obukulu, naye nga ndaba muyita maama. Ekyo ekitundu kya maama Nnaalungu. Akatuntundu k'ennimiro kulima, ogwo mweso. Ekyo kitundu kyakubiri. Katuntundu k'ennimiro kulima. Ekituntundu ky'ekibanja, nga ndaba ekibanja kyaffe nga bwe kyabeeranga. Ekibanja eryo bbanja lya lubaale. Buli oloota ekibanja kye mwalina oba kye mulina, eryo libeera bbanja lya lubaale. Kye kibanja kye bava bakuga nti ekibanja bw'okitunda kisigala kikubanja emirembe n'ennaku. Buli oloota ekibanja bbanja. Akatuntundu akalala ke katundu koyatuliddemu nti omukazi omukadde. Akati bwe tubigattagatta byonna, omukazi omukadde jjajjaawo omuzimu ogwasamiriranga lubaale wammwe. Akatuntundu ak'ekibanja wakati ng'akulaga nti nina ebyange eby'emmanja. Akatuntundu ak'ennimiro kategeeza nti gwe olina okukola okulabika nti ozaawo ebintu ebyo, gw'ovunaanyizibwa y'ennimiro. Akatuntundu nti nga muyita maama, katuntundu ak'omusambu okukubanja maama Nnaalongo, era nga maama Nnaalongo oyo muwanvu, nga bonoga nti atuddemu ebituntundu ebyabakakabaka ne bassekabaka oba Bannaalongo mu bituntundu eby'emisambwa mu kitundu eky'olubereberye. Akatuntundu ak'akambe ne ng'olaba kasinze ekambe ka bulijjo ak'owaka, kano nga kanene nnyo. Kituntundu ekikubanja okuteekawo ebintu bya lubaale ng'otandikira ku ffumu erya lubaale. Okitegedde? Kubanga akambe ly'effumu ly'omukyala ekkulu. Akambe kye kituntundu ekikyala mukikwatira effumu, era akambe ly'effumu ly'omukyala. Amafumu gano gonna amalala gabeera maami oba gabeera gatudde mu kituntundu ekisajja oba obwa Ssaalongo, era omukazi tasimba ffumu, era omukazi ne baba bamutumya amafumu mu mbiri gamukwatirwako basajja ne bagasimba. Kati effumu ng'effumu eryetengeredde lyandibadde ly'omukyala kaba kambe. Okitegedde? Akati omweso guno gubadde gutegeeza ki? Abadde akuba mweso nti njagala effumu lya lubaale, nina effumu lye nakwatanga, eryo ffumu lya lubaale. Effumu lya lubaale bw'olimala tudde ku kasawo kabadde nako n'omugaale kankukwatireko, nakkiriza n'omukwatirako ensawo eyo. Kituufu buli lw'obeera n'ensawo ya lubaale mu nnyumba, gw'obeera okwatidde lubaale ensawo ye.
kakati omukadde oyo bimumenya era mu bulamu obw'ensi gwe bw'oyitamu olwaleero olina ebikumenya bingi naye ebikumenya gye gimu ku migugu gye bakubanja okwetikkula nga obutuulo bwa lubaale. Oteeke lubaale w'alina okutuula ojja kwewukirwa mu bulamu bwo. Akati eyo nsawo ya lubaale omukadde oyo gy'akulaze. Kyokka ensawo ya lubaale eyo n'effumu si byebyo ebimala ensonga wabula gwe gubadde mweso ng'okkuwa ekisumuluzo eky'entandikwa nti tambulako bakubuulire biki byenjagala. Kati ekyo aba akuwadde entandikwa n'okumanya n'okutegeera singa oba ogenze ku musawo biki by'olina okusookerako. Ku bimu lubaale by'ayagala, ayagala effumu lya lubaale, ayagala ensawo ya lubaale, awo kw'olina okutandikira ebirala. Biki omuntu bye yandibadde nabyo mu maka ge singa lubaale abaamubanja, biki omuntu by'alina okukolerako entandikwa oba okuwummulizaako ensonga z'abajjajjaabe, oba butya omuntu bw'ayinza okufukamiramu ewuwe, biki by'alina okuba nabyo ng'omusajja singa empewo ziba nga zikubanja olina kutandikira ku ki. Entandikwa gikuwadde mu bintu ebirina okukwasibwa, effumu lye lirina okusooka, ensawo n'ebirala nga bwe birina okusengekebwa, senkulu gy'obeera ogenze okuwangira ebintu ebyo bya lubaale. Ate ng'olina okuba omwegendereza n'otabuukira bwe liba ffumu n'ozzaako ensawo zaako ki. So ate si kuteekawo kafa akalimba otekewo kino na kiri olw'okuba bakulabako obuyinza obw'enjawulo. Kansubire nti otegedde bulungi ssebo owengeye. Yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.